okubira omwana engeri gy'alaajanamu yakubiddwa. Ebisingawo mbikuleetedde maaso awo Kadama munnaffe omuwalabu yamukubye bubi nnyo bambi n'azirika. Ebintu si birungi, ali mu mbeera mbi era vidiyo ogenda kuba ng'ogira mu maaso awo yakubiddwa batya, yakoze musango ki, lwaki baamukubye, embeera gy'alimu n'ebirala bingi nnyo. Go watch to the end togenda kwejjusa. Naye nga mwasibye mute wenna abalungi abampuliriza. Channel Media Kwoli, subscribe for more updates, like, share and comment. Towerabira okunyiga notification bell obenga notified Renteka video empya. Jukira nyongero bajukiza and video zino nziteekayo kuyambagana ku bakadama bannaffe abali mu nnyumba abayita mu mbeera ezeefaananyirizaako bwezityo asobole okufuna solution oluusi n'okuyitako mu comment section. Kyovula mbagamba nnyo mu commenting awo wansi bannaffe bakufunemu ebyokuyiga. Jena airport pickup nyongero basabo begayirira bakubiriza mujje mumpagire mujje mwogere Kadama munnammwe mujje tutambule ffenna mujje ku WhatsApp tuteese twogerezeganye tuba tetusobola kulemererwa. Emirundi giri wansi ddala mujje twogerezeganye tuteese tetusobola kulemererwa. Enamba yaffe eyo ku screen 0704444058 0704444558 mujje twogerezeganye tutambule ffenna tuteese tuba tetusobola kulemererwa. Nyongera bajjukiza ku airport teri boda teri bus teri taxi, so mujje tuteese tetusobola kulemererwa baddiya era mbalinze. Bamikwano mbadde mbasaba yadde sirina ba followers bangi yadde sirina likes nyingi naye munyambe muntambulize ku video eno omwana ono afuna obwenkanyo olw'ensonga yakubiddwa. Kwatamu eyo comment ogenda owulira omwana engeri gy'alaajanamu. Yakubiddwa n'alikodinga ka audio n'akasindika ne bamala ne bamuggyako essimu kyokka boosi we boogera naye abagamba oli mu muveeko ali mu kukola mirimu naye ng'essimu baagimuggyeko dda ate kampani yo we bagiteerako message terina na kimu kyeddamu kitegeeza kampani emanye ekigenda mu maaso. So bwe mbasabira temutunuulira likes zennyina oba aba followers bennyina wabula mutunuulire obulamu bwa muganda waffe kuba bagambye wekibassa ekyo bagenda mutunda mu kiyumba byampaka ekiyumba ekirala ate omwana ayagala kudda iwe waka. So mbasaba bambi tukwatire wamu mukwano woba totegedde obuuzanganga toddamu commenting ebya kisiru. Olw'ensonga eyo mwenna mubeere beegendereza era mufunemu ekyokuyiga era mukozese comment section musobole okuyamba bannammwe abanaazisoma okusinziira ku experience oba ku mbeera gy'oyitamu oba ng'olina amagezi ge wandyagadde okuwaawo. N'ekirala gwe nawenna Kadama munnaffe nga olabirira abaana wuliriza vidiyo eno n'obwogendereza era watch to the end. Nyongolo bajjukiza mulabe video muzimaleeyo ye waba wasinga ekinyusa abamu mukomawo neno ku ntandikwa ne mulabanga ebitalina makulu. Watch to the end osobole okutegeera amakulu ga video amalungi. Bakuleetanga mu kiyumba ekiyumba ekyo nga mulimu abaana wana abaana be bakyasinza okubeera ejjoogo abaana okutandikira ku myaka 3 paka ku myaka 24 26 awo 27 soko controlling abaana bana abato bagwagendo babeeramu obateeke ku level gy'oyagala ate office ngene mama waabo bana balina moto okulanga mama waabo atudde ali mutebe mwana anajja nakuba oluyi yimuka n'obukambo omugambe nze sikubibwa mwana woninga omwana wo aseke wamala okuseka sirika omulundi ogwokubiri ajja kuwandulira amalusu wakuwandulira amalusu naye gamuwandulire omugambe waffe tekikkirizibwa mwana muto okummanyira nga nzayoza empale nzayoza bbeewu wakuwandulira amalusu gamuwandulire nga ne nnyina waali nnyina ayimuka omugambe nziza ku office woba okuba omwana waawe tokuba ku mutwe azza kuwudda omuggo kwata akayika tokuba nnyo akayi mukube kabina omugambe toddanga muno mmanyira waliwo lutalo nti malusu agakuwandulidde nnyina omulopedde emirundi 3 aganya okugamba ku mwana we nawe gamuwandulire mutandikiraawo omugere kuba kufuluma kati ke kaseera bino ebintu bwe muteeberere mutemugenda kumalako bafumbenga emmere bagikulyeko gwalina okukola emirimu mugambe sigenda kukola awatali kulya sigenda kukola akuleetere ku Rolex akuleetere flash bikwate mu ngalo mugamba awatali gloves awatali maski
Ewamwe nemba muli banaku nnyo ng'osula mu kasiisira okusinga okudda e Uganda bagembe nti amawuge gwalawala ensigo zaalwala omutima mulwadde dawaka ogoba ebintu ogenda awalala muyina okwerwanako okuyingira mutoyo kuwayo flash olina oteekako masiki bbiri osibeko n'ekigoye ekyo nja bakolera video olina okusibako masiki bbiri oteekeko ekigoye womala ewayo flash sibawo so toyiwaayo flash mbw'ogira obeera mutoyo okolemu kyogenda kwabika omutima offe Clorox alwaza amaaso ffe tubeera mu glasses Clorox alwaza amaaso ffe tubeera mu glasses sawa bina tuba twambadde glasses lwaki Clorox wano wogenda mu malwaliro ag'amaanyi dokita gamba toli supposed kozesa Clorox buli kanaku lwaki dokita aba akigamba musavinga obulamu bwamwe mubeera abakambwe mwe controlling obukambwe obw'amagezi omwana tagenda kukuba leero nja kuwandulira amalusu aleta akamba kakuteme ku mutwe otirike nnyina dde wali aseke mulage nti tekikkirizibwa oba wamwe muli banaku oba musula musubi bakuza waka kuba kanti kamba bulire babaza ku company no gamba ba company ti omwana wuno yantemye olubale luno omwana yampandulidde amalusu omwana buli kanaku ankuba company naye mu kifo ky'okuwolereza company munnayuganda munno adda ku ludda lwoli kituufu mwaba company mumanye nti bano abantu bawaayiriza muwolereze nga ku bannayuganda muleka kwefula biddofe nga bino bitedi beya bitteeka mu ntebe ne bakomyawo omwana mazima ddala nolabira ddala nga boosi wamuwaayiriza kati ate naawe wa company nodda ku ludda lwoli muwolereze ku bannayuganda kuba mubajjamu akasente company sente ze mutunda abaana wano mpitirivu mumanye kiri mu inbox yange abaana bali oxygen ebifuba byalwala omwana nayingira nayiwa flash mutoyi mukamanye namugabeerayo omala omuyiwa okwata ekyeyo oyere omwana agenda okutuuka okwagala okugulawo olujja okufuluma nga n'olujja olumufulumya talulaba ataddemu flash ataddemu Clorox musevinga obulamu bwammwe mube bakambwe mwe controlling nze abaana bayitira mu kampuni yange WhatsApp group nze naalongo sikisa njogera amazima era nenyini kampuni amanyize ekituufu njogera nze nkunyumiza buli kimu waliwo byesitateeka kuno ku social media oba wakujja nojja mulimu abaana balina akatenga agamba naalongo kenkoze medical esooka passport yange bagimpe sijja kugenda mukama omubuuze ennaku ebakasaameka wabula tebakuleetera kantu we kati kalinga kaleesu mboyina kusula wali mu ddiro ku seminti mwe mubeeremu obwongo olina kusula ku kapeti embirizo ziteeka ku kapeti kuba kwadda akantu kalinga kaleesu mmwe nkoye emisango gyammwe omwana oli mu contract n'okola emyezi 3 okyakola ebikola bisse wansi kiki kyokola wajja kulya ki biri bibalidderidde mbe bakolondereddwamu emyezi 2 tebakusasula wumuze ebikola obagambe kuba kufa kanfe muzize ku company anti bano bezira bagamba nti muzize ku company nti ngobaga kale bate mwakunza ku company mu booking air ticket baji ku booking rodawaka tewajja kukolerera kulya nyini muna akukuba omukyala nakukuba omwami nakukuba abaana ne bakukuba ngero otugubadde otuziza amatama naalongo bankuba mwe koye nonsense wa moyo toyina kukubibwa bayina okuwa emmere bayina okukusasula toyina kukola mbiyumba bisukka 3 wano kimanyikiddwa omukozi wokyala ne mukamaawo gw'omukozi tokyala addira mikwano gye abayina ennyumba ezaagagedde zimaze emyaka tebazirongoosa n'otuukira mu mirimu it's okay malokolo bagambe mumpayo katiipu gyakututta okukyala mala okugogola nga n'olaba nti ogogodde omala okukola mukamaawo mugambe ennyumba ya mukwano gwo bayamuganda omaze ogirongoosa ya bulaza naye mumpayoko kasente wagaana okuwa kasente mugambe contract gijjeeyo nasayininga ennyumba emu contract gijjeeyo nasayininga ennyumba emu sikola mu nyumba 2 oba oyagala ngende nga nkole mu nyumba za mikwano gyo mumale kumpa sente ngende nkirininga mumpeyo ekyabiri kimbeerewa
mulekerawo okukola mu nnyumba ebbiri wajja kukola mu nnyumba emu ne bakukomyawo ku kampuni n'okomplaininga ndi munanga ba kampuni buli kanaku mukama wange akyala buli gyagenza okukyala ennyumba nsanga nkyafu buli kimu nza akikola kampuni nayo yeekubira ku ludda looli olw'okuba yamuwa ssente nnyingi mubeeremu obwongo bakadama nkooye emisango mu inbox ya eno badde olongoseza flash olongoseza ku Rolex neje bakututte nyumba etoyi zaga ogenda iwayo flash yo ku Rolex amawugwe mugayise eki tonywa matama bisi tolya bulungi buli kibi kyonna gwakirya mwetegereze mubeeremu obwongo we controlling tosekaseka wakatuka mu cyumba buli muno omusekera oseka ki balaga face yonti gwoliwo kuba mubi mukitegedde eno twajja kunoonya sente tetwajja kemola myezi ebiri tubakusasula ebikolwa biwummuze aganya okuza ku office mugaye gibooking mulage nti ogiri nyodda waka wano waliwo omwana yalwala agenda kufa yangamba naalongo bakufa kanfe waffe sina kyennyina ne mugamba wofa bajja kuteeka mulimba era famire nagigamba omwana wamwe naafa limbu terejja kusonda sente agenda kuza bodei kuba olweda alemedde ku office yagamba ba office we kuba kufa nja kufa sidda waka bakadama nkoyo kwereega nammwe mweberere mu bintu ebimu mwe controlling mu bintu ebimu si buli kyowulidde nti ye office complaining office ye Uganda eganya okuyamba office ya wane eganya okuyamba noonya kiddako oba tolina sente zikutolosa tuka ku polisi bagambe nzira Uganda okunzija wano mpozi nga nzise sidda way full stop n'abasirikale nabo bamanyi obawolereza kiringa banakuleeta mu kooti ne bakwasa mukama wo ku luhani ddala ng'alimba n'agikwata nti ng'akuwaayiriza ddala alimba omulamuzi alaba nti ono alimba ono omwana amuwaayiriza era mugo omwana muwe exit afulumi kale musonyiwe ku ddiini y'obusiraamu musonyiwe mwebereremu mu bintu ebimu nkoye emisango egitategeereka naddala mwe abalina embuto bampalita ntiketi najja n'olubuto nina olubuto lwa samba boy nina olubuto mudawaka akansubire nti buli omu alina kyafunyeemu ekyokuyiga ate nenyongera bajjukiza nti musharingireko bannammwe abalimbuzi bubwe buti basobole okubeera nga ate bayambibwa nebaza mwenna abala vidiyo nga to the end ne mulabulawo nga temuskipinze mikono ndi musiimusa wakatonda ababye musingawo okwagala Channel Media kwokyali subscribe for more updates like share and comment tuwerabira okunyinga notification bell obenga notified when ntekawo video empya mbalinze jana airport pick up muje tutambule fena kulaisi zezingo tambuliza ku mwendo gya wansi enamba ferizo 704 naye bw'obeera ng'olabanga etali kwa tap sosa +25670444058 muje tutambule fena kulaisi nyongera bajjukiza mu abalowooza nti ku airport wali bus teziriyo abalowooza nti wali taxi teziriyo abalowooza nti wali boda teziriyo